kati those 2 months ngazi wedde wala nsokole ebiri serious tewakyali kusaga nakolera ddala bulungi kati waneno we nakabira amagulu balina amakerende age bampa byali ebikerende ebi tewaddamu kulaja maama nga nkola nani stop bakuwadde babakuba kakayaga awo tekaali kayaga gaali makerende ago saddamu kuwulira kinnuma ne mmanyiira ne ntandika okukola ne mbeerawo nga bamanyi n'okujja ne bamugamba ampeeyo n'agaana bali banne nga bazze baagala ŋŋende mbeereko oba nabwe obakolere bakusasule bakwongere ssente oba byabwere awo saamanyi oba kyabanga kya ssente kuba teyakkirizanga naye kye nayagala ku mukyalo oli bw'oba osimula n'osanga ssente kano ka one lawyer kuba ssente zaaliwo kati oba luli luba lwataano olwa Uganda wali lubali bagiyita miye bw'ogisanga agamba ng'ozitwala yasuulanga nnyo nga amanyi okuzi abaana nga nawe bazisuula neesuuliraawo agamba w'oba olongoosa n'osanga ng'ozitwala kasiteeba one lawyer oba ako kamiye ng'okatwala ng'ate we baba bagenzi oba nga bagenze out oba anti nga batambula ekiro ne bakomawo nga bazze n'ebintu ng'olina obiteekayo ng'akuwa ssente okubiteekayo kugamba yakusasula ng'alinga akusasula overtime yo loyalo zezi yali ategeera abantu zemmekeza wano mitwalo etaano sente nyingi gundi weba erinnye weba wansi ofuna esatu n'ekitundu kati awo kati mutandika okukola tonabafunamu buzibu nga sina weba erinnye nnyo ejiba etaano weba terinnye kuba mutwalo tuli ku momenti za kukola yali akuwadde emirimu kinga gyolina okukolanga ggwe nalina okwoza engoye mumashini munenga waliwo ez'amashini n'ozijja mu mashini n'ozikunyamu ate n'ozizza mu kino ekirala ekikaza kufumba kwoza kulongoosa nnyumba omulimu gwe nazikola mu nju eri gwali ogu kulabirira mwana yamwerabirira ye yamwerabirira wakeeranga mmeka ssaawa kumi noonya webaka mmeka nnya ttaano bwe bityo kati makkati awo walingamu obudde bw'okuwummulamu naye ng'oli tayagala byakuwummula bwemala okusimula ennyumba yona nebiggwa ng'akuzaawa anoonya kyota ne bw'oba okikoze agamba kiddugala n'okiddamu omaleyo sente ze we luba ng'alaba buli kimu kiri perfect oyera oluggya n'olweggulu n'oluddamu naye nga totudde saaba yatumanga okweba kati yakuza okusanga yanze okusanga naye nga bw'ozuukukaba oti nti ozze kukola toddayo mu buliri paka ate kiro newagangawo kunya n'akuzuukusa ku musanvu mpozi kye yannyambangako kugenda kunaaba ku lunch ng'akuleka n'onaabako nenaabako n'odda n'enzirayo wansi awo n'ofunamu akaddakala akawummuzaamu katono tewali kawummulamu kasita omala okunaaba woba amaze okulya lunch kugolola ngoye kati ebyokulya byomwalyanga full nga tabiŋŋaana kyoyagala kyolya mpozi balina abaana balina fridge mu luumu yaabwe ne bw'okisanga kigudde wansi okizza mu firigi ekyo kyabwe nga balina fridge mu sitting room ya waggulu awo we batuulirako we basomera Qur'ani biki ng'awo ne bw'okisanga ne wosangawo ka switch tokalonda kaali kaabwe okateeka ku mmeeza at least ate ebyali bitukuvu omuyinza obisaawo kazambiwo nga eby'omufumbiro byolya naye no waggulu ate nga ne mufumbiro waliwo kabadanga y'abaana ebeeramu zi switch kati ebbanga liwamala nabo wamala nabo bbanga ki myezi mukaaga egyo basinga balamu buzibu ki obuzibu we bwajjira kati baasooka ne bantwalako mukyalo nga mpizizza emyezi ebiri ekyani oyo omuwala gye yali akola jjole gwe nkugamba nga babayita batya bo
Family yali bayiteje chali chalo chabo chali chalo cha mama wa mchali okay kati watu atuka nga jukira baba inenge je baba twala munga baulinga abatayagala munyumye nga fena tuetia wetu watu kati kola mili mu bichi bichi naye nga teri amanyinti nga teri anza kubuza wayo limu na Uganda kati nge ngano egwao kati ngate ewoyo omukade jetu achala nga waliyo mwala wo mulala nga twino gendo no na ingano atenge eri waliyo mu Ethiopia naye nga naye bamulese ne ngeri abagenyije bajja nga twambuka kati tuba tutuka mu kubo tugenda okay omwala jole chavambuza owaye ainenge jashimza mu lwalabu oli muki ne mugamba ndi muna Uganda banange yambuke nanga mankula bye nyinde no ye Uganda ne tufune sanyu ne tutandika okunyumya ne tutandika okunyumya kati nali najja ne simu yange ngo mchalo litayagala simu choka bwe buzuwe nasoko mufunako nataka kwenya kwa na simu toyina kuba na simu okoleze sayiye obakukuba okoze sayiye nembera kasibera na simu kati bwe nagenda nga buli bwe natambula nga ntambula ne simu yange okay. Nga ngambo banafuna yo muntu ajintereza kubanga yagenda na ajimenyamu kano kagundi akachajinga na akamenyamu natekawo kubanga nalinji kwese wansi wachi wa mfaliso kati bwe yajja yekebe jabuli kimwe kyange kyenaze nacho kasta yajira banaka jamu nasirika nagenda okudayo simu te charging te ina chekola nenjivako nenjesonyo kati bubantu useyo ne ngamba muwala oyine simu na ngamba nina lwakuba na simu ye kali katini nga tubera ku music era kuolo tetwebaka kuba twatuka yo kiro naye tetwebaka paka ku machanga buli mwanyi mi experience jaita kati 6 months onga mezi wa mayo awachira kati bakuisa bobi ekyaleeta obuzibu nga mpezezza emyezi mukaaga omukyalo ono engeri gye yali tamanyi Luganda ate ng'omwana wo oli yali ku university ng'atambudde ng'oluusi tabeerawo abeerawo nze n'omusajja okay. N'omukyala kati nga waba ayina kyayagala okuŋŋamba ayina okigamba omwami ate omwami akiŋŋamba nti we w'oluzungu we waava obuzibu byajjamu baba baba yeti yakwanangako Bana yoli baba nida. Tia sabiri zanga. Okay. Tia sabiri zanga. Kati obuzibu vawa. Kati omukyalo no omwezi ogwokuna. Yatandika okubanga ngambisabubi kubanga omwana oli yagenda nga kusomera. Kati nga kweli. Natuleka nga ono mwami ate yalina okumbulira. Ate omukyala ate nga kye kimutayagala njigeru walabu nnyo. Nga nina okwogera oluzungu n'abaana be. Nga yagala abaana bayiga oluzungu. Okay. Nga tayagala njigeru walabu ate ono wanvunulira. N'atandika okweyisa nga embeera si nnungi. Ebbuba lyalinnya. Kati olubu bwe twali tufumba ambise. Soko linde. Awo kati wakizuula nga kyali kye kyakimusumba si bbuba. Era lirabika lyali. Yafuna ebbuba. Nalaba nga mbutuufu ekijijjo kizotoola omwami we. Ate baayina n'omwana nga mulwadde wa sickle cell mutabani waabwe omukulu. Okay. Kati nga bangambe ne waffe bawulirayo habu. Nga bangamba tulina omuntu asobola omutuleetera. Ne bagamba yamba mu mwadde gundi buli kimu. Omwami nangamba njagala ajje alireete nga muwe n'omulimu akole mu faamu. Nambuza wali omulenzi ko nze ye. Nga ngamba brother nga jakola kyajakenda. Kati omwami ndowooza we nkwatagana nebanga we ng'ategedde ogenda obulamu mu kika omukyala we yatandika otawukira lumu twali tufumba nga mukalobwe nga yanyiganyigadda nengamba oba leero yabadde ki tufukamidde twalina kiringa oba nkugambe ntya nge kino ekigundi kye bakandirako wano e Uganda chapati ekibaka kikande engano naye ng'ate si kyekyo kiri kyali kiwanvu nnyo nga kinene bulungi nga mutabula nemuteekako we kibakuli nambanga
nga musika mutera. Buri frame wali musika ngano. Buri nga buchapati. Babu itarami. Eri. Na hiyo wano babu kula oteka mwa maji, oteka mwa ngano, oteka mwa mazi. Waluo na gundi, eninga zingbiru na yenga siyo. Aonja kubula. Kati mwali mfumbe ebyo. Habiru rami. Checha hali wao. Kati mba afuka mide. Mkula mwembi? Gundi ya chamse bulunji. Karai? Kuka. Kwa mfumbida. Kati tu. Ne gundi tumazo kuteka kwa gundi. Wajita frying pan. Nati ya karai? Kati ayu wako buto. Buta achamuka. Buto ya achamuka. Na ayuwa. Mkuyu wanti. Ayuweko kariyeli yaka gundi kakole chapati. Ya sendela wange buto ya nana jena njiki. Kuchisambi. Ngagala chikadi oba. Alala nalenya. Kati ahoro gulo tuba tugena mchale bibi yangu gambye nti omwala nansanyukira. Omwana omuto bali bamita Shehem. Okay. Nga njagala nnyo lwa kubanga buli kye yalinga nkola nga nze sifaayo. Kati yajja anensuubireko lwa tuli mu motoka nanninyako. Natuyana. Nakaba maziga. Ngekiwa kyonna kibambuse. Kati omusajja n'amubuuza Rahma abadde ki? Koyo omwana amulinnye. Koyo ye nga bulijjo abeera naye n'atakaaba. Mubuuze ky'abadde. Laba obusiri we mbagamba nti mami yanjokyezza. Olutalo we lwatandikira. Wakati omusajja n'omukyala? Wakati wange n'omukyala. Omusajja yayomba bagenda ng'ayomba avuga emmotoka wamuyombesa naye ng'omukyala asirise yenna azimbye. Unavuga wayomba, avuga wayomba. Ngo mchala mnivu, era tuatuka mnivu, tayanyika chigambo nechimu. Butu watuka, nibadamu umotoka. Omwami, ni muwalawe. Nibagina bande chile edagalu. Omwala na agamba kandabe, ni mwala ganga chinene. Ndoza na agenda agamba omwami, obao nibafuna muka ato utakanya. Nitube ilaho, butu wako mawu. Nganino kore, minimu wambeche msaneche gulo chisidia. Bichu sehemu kati. Na yenga naguma. Nga ngamba chino na chiji ingida. Ya kuchimba. Na yeche unisa. Nga tutula kumpine ya poti. Nga nyonyi buli weita uweti. Nga wanga ya mta kumtuwa ya chine. Nga nga memu kama ndi de Uganda. Kangume kankole. Nga nkola. Na yita une chitula nga mba ndi de Uganda. Nga nkola. Na yu mchalo li ya antunya. Ya soka. Nga mpeche msane che gulotamba. Epyo nembi gumira. Okay. Ningamba kastandi eche gulo kamulage nti njakola. Le Uganda tulia chimu. Te yamanya ali kazanyo kafe. Nenkola. Yagendo laba ndoza nga techimalira. Yatandika okuyomba. Nga bwafulu mamu nakomawo. Abera no wansi nakuyita n'owulirange omutima Gokutunduka. Omwalo oyo manyi naye ne bamuleta keno. Nampe namba ya agent. Nemukubira agent wange nemugamba. Agent wange najja nabimubuuza nemugamba. Nemugamba aboggola nnyo atenga buli kimu nkikola. Atenga nalimbikola kubanga we yali anziza ng'ayagala okuntwalewo omuntu omulala. Bano bane ne bamugamba mutu we wali abakyala bami ndoza. Oba bansiima busiimi. Nga kale weekend tutambula tetubeera mu kibuga tugenda mu byalo byabwe. Naye nga bakuwa keya, bakuwa emmere, oba engeri gye nnali nga nzaali mu ng'omudugavu ate ku sayidi y'omwami kuba gye twasinganga ogenda. Nga bakuwa ebyokulya, ssente, nga wembeera ne bali oluusi nga mbeera saagala. Nakudde eno. Ate nga n'okulya, nga nze bampanze ekka ndowooza bamala ne bategeera ensonga nga bwe tuba tulya ne bali. Jukira bali bonna nga tebeefaako abaana babeerayo kale bw'oba weefaako ng'osaba ebintu babikuwa. Naye ng'enjala zino zonna engalo zaasala ebikaadde ebigere kwe gamba nga olaba banno b'olya nabo. Ate nga nze nali nga nyambala gloves biki nga nze nabigaana ebyo nga ne stocks. Kati ne babeera nga bampake yeeyo nga banjagala nnyo bambi. Kati. Twatuuka ekiseera nga agamba ngende. Omukyala akugoba. Nga bali bagamba mutuwe nga yagaana era ne mukugenda banno na kiro. Bani. Agent wange. Kati agent akukima. Naye omukyala oli yali yampa engoye nga nnyingi. Nga yampa ebintu byange. Nga mbirina.
na nangamba bifulumya ne bifulumya nansi bula kulasti waita o weeks bili ate nga yale so mulala ate na yagala ndone ne ngamba anze sidayo okay na laja kakati obudu chaliwa agent ewe agent wo nokula otuingide miezi meka kati ewa agent ewa waguru waliwa abayindi abalala nga be bali bayamba omukyalo oyo kati ekyava munafuna mukozi olw'okuba yali azadde kati erina mala emyezi gyange mukaga ne jiggwa jiwedde kolo agent oli myezi emeka ndi kugumwera kwenda malawo nebawo kyatunka nago omukyala yali oba musomesa nga agenda 12 nga nzuukukera ku 10 n'akulekera omwami n'enkimaliriza naleka omwana n'omwami nga beebase omwami waita o weeks nga atandise okutega atandise okujja mu kisenge ajja asoberera kuba yasooka yalinga ajjanga aleeta omwana najja n'aleeta omwana saakifaako sigala neebase n'amuteeka awo n'agenda nenkera nokera nenkera olwaddako bwe yamuleeta yatabuka nakuyole ekigo yali amanyi oluzungu ne mugamba no ono njogera mu luzungu yagamba atya something teyangamba mu luzungu bwe yajja ye yayagala atandikirewo kyayagala nga byampaka ambikula ne mbuuza what do you want nalaga olugalo nedda teyalaga olugalo nangamba Hey. You mean you don't know? Nangamba, I don't know. Hey. I've never do it. Nangamba, now it's today. Nemugamba, no. Na teka wansi omwana, nange ne nkube enduru. Oji warabula? Abadi yali wansi baita. Rahma, mbaye, malich. Ngolo mategeza ati. Oyagalachi, obadechi. Kati ekyanyamba n'omwana n'akaba. Ne bajja misiri. Nobaka omwana akaba. Nagenda mukisenge. Agent wange wali wabulayo ennaku bbiri akomewo we yatuuka ne mugamba wano sisigala ate n'omukyala alabika yali atandise okirealizinga nti omusajja atandise okutega ekibatu omukyala naye yatandikawo okukyusaamu kubanga nange nakyusaamu nga si yenza oli akyaseka nga nakambuwala buli omu nga kyano mwana yadde ayagala kusaddaaka zikyuse Nagamba, Orahma si kya musobola. Bamutwale. Agent wange nangamba wabaddeki. Ne mugamba sijja kunyonyola bingi. Naye njagala kuva wano. Sajja adagala tega. Agent wange nangamba, naye Rahma. How many houses do you want to work in? Kogwe. Ne mugamba, as long as I get peace in any house, I'm ready to work. Nangamba, okay, I'm going to get for you another house. Nahugabe wala. Nanga be walala ngate ne bano bampadde salala yange tuka na bakolera weeks says ne bazza sura zonna na bagamba muzimu we ne bazimpa ningenda kade nyumbe dako bantu ala kunu ne bano abantu amale same kamku muri mubasi mtamba bazze mu kibuga bakuingiza kyalo mu matoka bantu ala mchalo bali bayita yo naziwa naziwa ndige bali nya Uganda toite kale kati nze mu Luganda rwange wachikula naziwa naye kati bayita niziwa noite yo naziwa abatide kiba naziwa bera bana bako yo nabera yo bambi nafunira ye mirembe wanaziwa kubanga eno yona navayo nga simanyi bya kufumba n'oli omukyala era gye nasookera ng'ebyokufumba simanyi nga yogerako n'akoowa kale nali mmanyi naye kati ye nkoowa gye yali ankooyeemu nga takyabinjigiriza nnyo kati enaziwu gye wali ogenze enaziwa n'ekitambula naye era agent gwe mampa yali musajja nga muzeeyi bulungi n'antwala mu kkubo wangulidde ebyokulya biki tugenda tuuke waka nasanga abakyala nali nkolera famire y'abantu asatu nga nnina kalinezi zolongoosa emu nga njirongoosaako kitundu eno gye nsulamu nga njirongoosa yonna buli lunaku tebakowanga nali olwo naguma waguba ekijja kijje byembeera yalyetyanga muli embeera ebisigadde ng'oggyeeko emirimu nga bitambula bulungi nnyo nga buli kimu kitambula bulungi nnyo namalawo emyezi eki kandeeta
Nacho Sachan. I didn't know I'm such a mcad devil never cut thee. Nacho Sachan. Conconacu sing. Coolujirang. Jaja, eh? Ned your agenda. Eh, was any latte get you, but. Never when I didn't know food. Mutunga and Araba. Nagua, mammy. Unaku lamba na seba ankaba. Naye nabeeranga n'obusente bwange buno oli eyasooka bwe yampangayo. Nfuliramu ekinsumbuye, nkubirako ku famire yange ne mbagambako ne ntoolokoka. Kati abaateganga ekibatu bo muzeeyi. Anti nkujjira. Ng'olwo mpezezaawo emyezi 9. Ng'abadde ng'ajja nsumbuwanga mulaga obukambwe. Kati kye nakola ne ngamba nina okufuna omukwano ku baana abakyala. Bwe baafuuka bakwano bange abo bakamwana b'ewaka. Ne baana abaami kati ate bo ne babeera free nnyo gye ndi. Nga buli kimu kye baagala bakikola nga bamanyi bajja ewaabwe ne ba. Kale nga bazannya eri famire baali fale nnyo. Nga mwalimu aba ekisooka baali baasoma. Nga bannyonnyola ne bategeera. Ninyonnyolako omu. Omu n'agamba. Omu nga sinaba munnyonnyola. Lumu nali ngenze kulongoosa ddiiro ly'abaami. Omusajja oyo n'ajja. Yalina supermarket ewaka. Nava mu supermarket n'ajja. Kati okwokuli supermarket kwe kwali eddiiro ly'abasajja. Nali ndi mu kulongoosa mutoyi ayingira. Namwekanga. Nensoka nfuluma nze, nenfulumamu. Ngamba omusajja oba abadde ki? Naseka namwenyerekita. Nambuza marriage. Mbolochi. Obadde ki? Ne mugamba mafi. Obategeeza ki ti mafia? Sirina. Okay. Naye nga ndi mukambwe. Hey. Nagamba, nzini. Nagenda mu toyi nagamba. Wagidi shuguri wagidi nzini. Nti emirimu gye nkoze mirungi nnyo. Sino badde tegedde mu kirala. Aha. Navayo kati yali afuluma jukira bwe yali bwayingira oluggi luli nga lweggala bwofuluma nga lweggala omutabani we yali ava mu gate ng'ayingira ewaka n'amusanga n'ajja n'ambuuza mu luzungu muzeeyi abadde akimye ki buzibu ki bw'osanga nange ne mugamba oli musajja ate wasomako nsubira mba nkunyonyola ekizibu kyange osobola okukimanya namunyonyola kimuzeeyi ateka ekibatu omwami eyo kworo yatuuza banne bajja na kiro baganda be bonna abalenzi n'abagamba kyalope n'akibagamba galopa kitaawe anti bali bakafuna olwo abakozi ndowooza nga 10 nga muzeeyi ate nga abeefunira bali nga batanzania kati we yatuuka ku munayuganda yakalubu kati we yafuluma mutabani we n'ajja n'ambuza n'angamba kati omusajja n'aba ng'afuluma yalina munne yamuyita ku mulyango muzeeyi munne ndowooza naye n'amubuliramu ku buzibu n'ambulira nga amugamba oyo katonda naye ali bimubuuza kuba biki ebyo agamba ati omwana wo mu luwala bw'olwo nali ndumanyi nze ne nsirika ne mbayitako bwe natuuka ewaka omuvubuka n'ambuuza lumu ye eriko akanyolo kugwe tekuli ko nze tekuli n'akagula n'agula akanyolo n'anteerako naye nga tannanteerako ngamba ndi omwe neebakiriza mweyo bampa emirembe nga neewaka nga buli kyenjagala asoma n'emirimu okola bibyo kubanga nabeeranga nnyo ku media nga kasitamala okusiimuula ennyumba YouTube ngesoma ku makya ngenda okuddayo mu ffumbiro ziba ssaawa 5 eno mbeera ku ssimu yange oba oliawo weebakereza ngoti nga muzeeyi akonkona takonkona owulira luggi kweggulawo nakweggala jjukira tebwebise ajja effumu likazuna liyimiridde kakati njagala osooka ombuulireko ka moment kali omwana we yatuuza famire n'aloopa taata we nti abadde akusabiriza taata yatunula atya taata yasooka n'abeera nga tayagala kuntunako jjukira yansasula nga tayagala kwogera kigambo kyonna ne ngamba ono nja kumalako
nga nange mbera wera na ye nga mpulira obuwerero ukakanya era nga ne rumu yange nsibawo naye lulinga bonna bayingira buyingizi bano bakamwana jabuzi yitawo nga ne saa z'okuwummula tezinnaggwayo kati n'entandika ngo sibawo kati kwaliko omwana omu yali yasomera saru n'akomawo yali musomesa oyo ngate oyo n'atandika naye bandowooza mpala nina akaaloopa atya taata biki era yagamba n'ogamba nti alimba nga mulenzi muwala yali mulenzi muvubuka era yankijjanya nnyo bwe natuuka yo bangulira n'essimu nagulira essimu ku ssente zange n'omukyala ze yalingampa ezafikkawo neogulira essimu kati era omuvubuka oyo ye yangulira namuwa ssente era baasooka ne batuula ne boogera kubanga brother wange oyo owamagye yali yagenda Somalia kati lumu yankubirako ate ssente ne ziggwako ng'alina byaŋŋamba ne baŋŋamba oyagala smartphone yogerenga ku WhatsApp ne mbagamba ye ne bagikuwa baasookanga kutuula kubanga yali famire ennene bya lukiiko werugwa ne bagamba yes yes omunga yatakkiriza ng'ekyo kikolebwa abasigale kasa ku demokrasia yaramula kati ono eyagaananga yankijjanya nnyo ku ssimu teyajoonoona naye ng'agenda najja yali yafunye omuwala muto bano abaamalala biki ng'ayagala bwakuyitira oddukirewo ng'akusasula olwokuba alina akawala boogera kakati awo tutegera olugendo samoya awo wamalako oba ne watyusa ennyumba namalirako awo kati njagala omulyemu ku lugendo lw'ensimbi zo ensimbi wazikola nga waziweerezangani ensimbi zange naziterekanga ezimu mpozi emyezi gyange egyasooka naweerezaako ku daddy wange ssente alongoosewo ku nnyumba yaffe kinga omanyi ebyekyalira kutuka bulungi ssente zange zaddako taata nge yansabayo ku ssente omuto miliyoni mmeka miliyoni zaali bbiri mutandisa olugendo lw'ensimbi taata nge nemuweereza ku ssente naŋŋamba nti nazo yazikola ki yazeewola kyesaamanya naye kati munnaaye ezo ne ziggweerawo komyewo wano e Uganda okadde nga mukaaga wo ne bugenda waliwo emboozi y'emakkati awa budalla mwena abudalla gwa abudalla yakugjako ki tewalimu abo walimu abo in fact mwendi mwabo abudalla atandika atya abudalla nga omanyi kati oli omukyala yali yampa ebintu yasooka kati bwe natuuka eno ewaabano ne mbagamba ebintu byange njagala bigende nga sinaba kugenda bisange nga byatuuka kuba nange nali napakingamu ebintu byange okay. Naye n'obuto bwange bwe nali nawandika obukwata ku baalabu embeera gye nayita mu nnyumba eyasooka ne muyookubiri byonna ne mbiteeka naye mu kugamba nti kati wanene jjukira ffe tubeera mu nnyumba togenda kugamba nti ŋŋenda wabweru kulaba ofiisi ya gundi atwala kati abudalla akonekitinga atya abudalla yayina gundi WhatsApp oba eri WhatsApp group obuuza omwana n'agamba nange nasindikiddemu eno buki mukonekitinge nakukonekitinga n'oyogera naye nze kubanga ebintu byange omutabani yabinona n'abitwala ku ofiisi gye yamusanga era omwami oyo abudalla n'ankubira essimu n'agamba ebintu byo ŋŋenda bikyusa mbipaakinge bulungi tebabipaakinze bulungi mbibokisi n'abikyusa n'abipaakinga n'omusasula namusasula loyalozi nkaaga gyemitolo nga nkaaga egyawano egyawano tebyatuuka byatuuka webiri ku revenue naye empapula ezirina okubituwa aziremedde n'ebintu bagamba ebibanjibwa damuleji kyokka ng'eritumuwa ssente ne batugamba okutuuka e Uganda bazadde bo batwala butwazi bintu kubanga atusaba amannya ga bazadde bo famire yonna abagenda oreceiving ebyo ebintu n'obimuwa tewali kyemwali mufunye tewali kyetwali tufunye paka ne omuntu wakubuuza ekibuuzo ekirala esente ze Uganda ogambye olwo famire zeyeewolako gw'ogenda okudda e Uganda ng'olinawo sente mmeka nalina miliyoni nnya zewali olinawo ng'ezigadde zifiridde mbiategerekeka
neze nya bano ba abefula ba banna makampuni agatwala abana ebweru mweza gwera nenda la police awe mukoro ariyo bampere bichu awo kati weze nya weza atuka wano kale za gozi tyazo anti kati ogenda no buza mno agendera mukampuni ki nagamba nagendera mukampuni ya gundi oyo mwami bali bamuita azam nange nengenda yo ngo yagala kudda munsiki nga ensi yona gye yali antwala munali sigigana naye nga sidda mu nyumba ngo yagala kukola bibyo nga njagala kale kukola supermarket waduka bibyo nangamba yi omulimu weguli gwa bwala bukuvu nulira bachi bana office okay namugamba kale twali bizu bali bagina kumpa milioni 2 za Uganda bano mwezi Na yu mami wa yatuka, office ya likuwe na jesenta, na ajijawo. Na ajitwala kutichaz house, Bombo Road. Tuatu kangata tucha amulaba. Zali mikanga ziwaka mua gwe. Na mua milioni satu. Nezifa? Nezifa. Kati, echo yo chongo wa mtu. Chichu wa gama timbudufu chino chenafuna. Sichilina. Ochefu mochibe damu. Mpozi, ebi mtu biange, jenagula yu. Bori bifuna. Ogamba chena funamu. Ngangamba chena funamu. Kubanga na veri. Nganinevi gendu. Buli mwezi wakula anga senti mekameka ngulieli. Buli nasoke la una. Bali vampari ya los. Atano. Jemitu wala atano. Teni wajibia kwela. Jibia kwela. Bali vampari ya los insangu. Kubanga bantu bali banji. Okay. Roughly buoga tagatamu. Emiyake meka. Evili. Mwanyuka nubu kadenga kumi. Nokusoba kubanga n'omukyalo oli yalinga. Obukadde bwa 15 kwa 2 wabufuna. Tebwawera 2, tebwawera 15, 10 ingana 2. Naye bonna ne bukola ki? Nebusana. Kati when you came back to Uganda, sente zimaze okugwa ziwali ogenderedde. Obanga ali kuno wakadani. Kati Kampala okuba lwadda. Experience yo same. Tewadda ku zero kwa wali. Dala. Kale naine ebintu byange byenagulagulayo. Naye nga wamanyi abantu be tubeera nabo ebiseera ebimu be tuwangala nabo. Babikumpanya. Kubanga nagulayo microwave. Nga njagala ntandika okusiika enkoko eno ng'oli bw'ajjawa kasitoma ajagala. Bugumyako obugumya nga nkola ki? Eno enkoko gye bayita ya ovulo. Mukono wandira giyita ya ovulo. Era osanga omukadde asobola okyogera. Kati kiraga nti briefly nakulako ne fridge nayo banga nali njagala nteekewo business zange nga 2 cold drinks ne yankoko ensi ne midala jenkoko ne bidala otambulizawo bulamu byonna tunacho wafundamu kati ekyo ngenda okukirowooza ko nti naye nandikoze kino nga sentence gaza ndoza milioni ngemu nga zona ziyiseyisemu milioni eyo gye nagulako eyo microwave ni fridge. Wana Uganda banga leo manze ukukalu mizuwa chikofunye ngoo mchala. Yali yaba ndekongo ukula ukuzo kumare banga sento zidabi yoko kati. Ukumye u toina chulina. Wana the hardships zo isem. Tunga mbutufu chino chinkalu vili debanga leo mbadewa. Itiso kela dalabali baku yamba baku chiawa. Luwaje. Oba tochi alina. Baga la alina. Nga kamidi buya gamba. Chechiri wano. Buwalingo cha ina mwe nsambu. Ngesimu zivuka. Baba bakwa nobo nyo. Ne WhatsApp messages nga bungi. Dada. Bweba manti ziwe deo. Kale nabera ku mlife enungi. Ngo komyo ngo chanya. Ngo manye ebintu. Ebyokubera ne banonga muli. Kale ebyokubera ne munonga muli relationships byangu. Twafuna mu obutakkaanya. Bwadda wasangawo mvubuka. Boyfriend. Namulina emandeka. Boyfriend ya bora okulya muzali demu. Nedda no twabera fenne bange. Naye besija byogera ko nyi. Ne mukita. Kati hadi chibyo sanze onti. Bwa mara okumanya to China. Buli mwaka kujja kengala. Ne waba wa Uganda. Bakuchawa. Abasinga. Ye experience yonso chifunamu. No muntu eyakulaba ko ku level ndala. Abakutwalanga atali. No kuwebula.
No kuyisa mwamazo. Kati wasiga zao waanibo. Abo kuchido. Abo kuchido. Mm. Haa, ninao mami wange. Oitaiza kuwa. Na kafero Monica. Mm. Kati. Ni anti wangono. Na rongo. Okay. Ni ba brother bangi. Mm. Na yo kusinga tata wange. Ye waalinyo. Akaba na maziga. Aga umwana wange. Sendeze zaafa. Kati mbuza. Bwende topoli dendani kukuza kweru. Odayo. Eme bintwe vyo nabibu wake ilana kati. Loko dani ya bijao? Na hini nabiliku. Mm. Na hini kati hati ndogo za mzileyo kuchieyo. Mm-hmm. Enko wajetu kwa wamu. Tocha asobora. Nyizo kude Uganda nga sichia inza kuzala mwana. Atenga sidina. Atenge chuchukuru nyo. Hey. Uzeno kuda ngoli menopause. Mbaka mba push. Nga tocha asobora. Nga tocha inza. Ndaba ino kubaga baga. Ani yaku zina abakazi benyumiriza nyumu kubaga. Nenze mna ya siti inza. Ndi yangamba, yore ni yangamba kau, mba sasara. Ato mwana abaya itayu, abaya itamurutu. Wama nida. Okay. Zerecho. Mubana abali, bonaba wala. Tochi bagari. Sichi bagari za. Kakati, ntege the scenarios. Nyo nyode, amatupa kufamu. Karo ntuligwe ngu mtoro uzaachi wana. Sawin. Mm. Of course, obra bwino genda maso. Ndozo kutandika business yange. Wadenga ne milimo njinonya. Mm. Mm. Oina ko jokola kolako. Sirina mbatembelawo ne mami wange. Okay. Nenga kati njagala kutandika. Kale oba ntandiseeko. Mm. Okubanga afuna ku milimo kuba mulimo ne babanga bakukuwadde. Mm. Naye nga tonna gendera ddala kukukolako. Mm. Bwoba kukyali muzibu. Batolina. Oliwedde okukolera wano e Kampala nga tozeyo bwero. Of course ndiwedde ate ngera we ngenda okukolera. Okay. Mm. Kubanga kati experience gye nnina. Mm. N'abantu b'emisemu. Mm. Kati anjagala mumanyi. N'atakwagala. Anjagala mu mbeera nga ndi bulungi mumanyi. Mm. Atanjagala mumanyi. Mm. Kajibe emikwano gyange. Okay. Kababe baganda bange. Mm. Sirina kati gwe simanyi mbeera ne kyanjagaliza nkimanyi. Okay. Kabenga boyfriend wange. Mm. Sobola okusoma ne manya nti onono anjagala naye tanjagala. Kitegeeza wenya kufulunga musanvu. Nedda. Omutima mugule. Abaita application bajja. Emanze ndi mwana muwala. Sijja koyogera ko nnyo. Omutima mugule ajaji. Mbade mani wanyiganyo no garao. Na ye nywezeza. Mm. Aino kujanga no kuwela wela. Wanga mwete kefo kamilika. Kubasi biyangu. Aino kunyonyola. Sina kunyonyola kufu. Nange kenjini asipolo kunyonyola nga we musoma. Kubakati, Emma, toinza kusanga mvuka mkuo nga avuga boda. Juki labina kuzino tuagale motoka. Gwosanze nga ye vuga motoka. Goroza. Ogamba mbuyiye enkeera bakunonera ku boda ngate jo amsanze mu motoka chokatira ba watu kana kulimba tingenda kugulira motoka. Mm. Obo ino kulo kanafa batambulira motoka kati ngazo je ndi siza kumala gazungai ina nsobola okumanya nti nno nne motoka ya Emma ona atega bute zichibatu naye ate ino siye. Okay, oso kupima api mama kati kale ndi wemba nchali muto. Mm. BMSM bingi na emyaka gino gyendimu. Okay. Nebyenda byembirali. Kati abaana abali ebweru. Mm. Nga bakola. Mm. Nga ndezende baziweleza Uganda biki. Mm. Tebanega na nkwata yazo kuba manyingi echa kusumbwa kyenda byemu handling ya sente. Mm. Na account na lisigirina. Wasiteresanga abantu. Biki byoyinza okubagamba? Benyinza okugamba abaana abali ebweru bankuba kyeyo. Mm. Ekisookera ddala. Omutima gwo gubeena okukkiriza. Mm. Ekyokubiri, osobola okukola ekintu nga tekuli muzaddewo. Okay. Nga toyina muntu yenna gwe weesigamyeko wabulanga ggwe ku bulamu bwo. Mm, mm, mm. Ate era tebakulimba nti ew'omuwalabu toyinza kutereka sente. Mm. Kubanze sente zange zasembayo nazitereka. Naye nga ku mufaliso anti gubeera gutuddewo. Mm. Obikulwa omufaliso akakatulika awansi ke batasobola laba mu nsonseka nga sente z'omuwalabu tayina agenda kugira zinoonya. Omwana bwakukebera ku lunaku olusooka. Ndotuuse mu nyumba ye.
na manyancho nyotai na buzibu na kwesonywa atoto mteera ogundi kubanga nze naina nga ekitu mwe nateka nga ebintu byange ngatasobola na kumanya nina kibuzo kyenda dokubuza lwaki aba asajja aba walabu baagala nnyo tegeche batukubaduka ndoza lwamba abanonya experience ate kati jukira ebuwalabu ebiseera ebisinga abawala bano abatanzania babettanira kati naye bwalaba nga ndi muddugavu agambo bandoza nono bonna kye kimu kitegeera kyogamba abawalabu wano balina kye baazuula mu baddugavu emandeka munaye sibimanyi bulungi mbulirako mani mwenyumiza kombera ku bigroup oko ebintu byemukola wano already ngokuchale na kakandi walaba kunga wachalile nsiko yete babikola babera bakalu awo ngalinga mwana mtu babera awo we wacho atejukira nembere lyengeri jetali nnungi tura bantu wambuzi semi mwajino na ye era omuntu obanga akazo omubiri gonna olamazi ebugu muri iri kwitira ko nega kugwamu oke kakugamba era bwo batonyikide nyunyunyunyunyu kubyamazi Niwane Uganda olusi oyinza tuke mbira. Kati tegeza babalaba nga akulaba oli kisava nnyo na compare ya kumuchawe nga ingo omukalo. No buyonjo. Baba chafu. Nyo. Loze so kati babitanira. No buyonjo. Okay. Kali. Kozi nechira chenyinzo gamba kali nga abantu abali mu government ya fe ya wane Uganda. Abandi labye ka video kange kano. Banji bajabula. Batuyambi. Batuterewo emirimu nga fabana bavudde okuba ekyeyo gye tuyinza otuukirako kubanga omwana avudde ku kyeyo oba osobola okufumba wadde nga teri mmere ye mmere esinga yenu naye ate n'eri balina ebintu bingi nnyo bye bafumba bye bakozesa amahotero ga wano amanene ng'osobola okufumbamu obeera oyize okukakkana kubanga eri batusomesa nti omuwalabu waleekaana ng'okakkana Bulekande malako. Bwakakana ngomunnyonnyola. Bwagaana ngate nawe olekana. Jukira kati yaba kakanyi kati ekyo kyekisinga okuba tutiisaako. Yogenda n'omulinda nga kakanyi. Ate gwe n'okola ki? N'otabuka. Bw'otabuka. N'ava mu mbeera ata. Addukawo. Tayinza kubeerawo. Amanyogera musena. Tayinza kubeerawo. Kati kye mbagamba naffe batufunireyo emirimu ng'abantu. Ng'ekiri mu nsi nga e Kenya ne Tanzania bawanya abana avudde bweru omwana avudde bweru e Kenya na dale Kenya tatu kanga anonya milimu atukira ku mulimu baba we milimu jiabwe okay. Ngaba nkuba cheyo kubanga ndozo babo bamanyi che bayitamu okay. Na bye tuyitamu binji okay bye tasobola kunyumira kugamba nti okuva ku macha paka chiro okay kakati Rema story ni wanikuwerezani Story no. Njagala okusinga okujiweleza abaana mwenna abali ya Uganda wano. Okay. Nga wende wandyetaze okugenda okukola ebweru. Osookanga n'obuuza. Tobuuza buli muntu. Naye we bagamba nti gundi oyo yagendako okukyeyo. Ng'olaba tajja kulyamu lukwe nti gundi n'agenda bweru biki. Okay. Mubuuze kye yayitamu. Bw'otuuka eri. Tofuna buzibu nnyo. Okay. Naye kati fe abagenda nga ngenda kukola. Ndoza bako kisazi mashini wichi. Tuwa tomela, olusi te duwafu na muka. Senga nze kati nganze, senga nebu uzanti huo gende weru. Uza kwa chenati. Sente yo, ojitele kuotia. Ok. Sengo sanga wasiga zao. Ok, na ye, omzungu agambo omu, omuntu don't lose hope. Uchari mtonyo, minu mjofunyo wanojikole. Yongire muna amanyo. Obula mboja mwana mchuki. Tuwe anza nyame kutuwati. Amina. Unawadele ndakide, Rehema.